Amannya gange bampita Shakur, bano ku Nail Studio Nansana Chenabweru. Ngenda kuyigiriza engeri gye tusigamu cutex ku njala. Mu kusiga cutex tugenda kozesa langi ez'enjawulo omuli colorless, omuli ne pink. Cutex onagira mu langi ez'enjawulo era customer alonda kyayagala. Olwaleero customer alonze kala eno eya pink era waliwo na kano etukozesa nga colorless nyakulagana tukakozesa. Ekisooka tukwata colorless ono gwe tusoosawo kulwala tugenda okusiiga langi. Ayambako langi eri gye nteekako kwekwata obulungi kulwala. Woba osiiga brush gikwata bwenti. Empima cutex omutonotono. Tumaliriza okusaawo colorless. Tugenda okusiga langi. Tugenda kuteekako langi. Cutex wasamuka eno emabbali, okwata olwala lwo n'olongoosaayo n'omugjayo. Katuusa ku nnyama ntandikira olwala luli lwena lutadde olw'artificial. Bwe lwakomyewo nnyina okutandikira okusiiga langi eno. Wagenda ku nnyama, tateekeddwa genda ku nnyama, ateekeddwa genda ku lwala lwe nataddeko. Maliriza okusiga langi yaffe eno, then nteekako leeyo ey'okubiri. Langi eno esobole okukwata obulungi. Tumaliriza okusaako leeyo yaffe ey'okubiri eya langi. Eziramu nenkwata colorless ono. Okuteekako colorless ono ayambako langi eno okubanga enyirira ng'emasaamasa. Tumaliriza okusaako colorless. Nenkwata kapamba katono nenteekako remover. Remover ono ayamba onyiteekamu remover omutonotono nenkozesa luno olwala okulongoosa customer cutex langi eno entonotono eba esigaddeyo mu side eno. Oyisaayo mpola mpola n'olongoosa bulungi. Nga bw'oziraba enjala zaffe ziwedde nungi zishayininga. Ndowooza oyize engeri gye tusigamu enjala ntukozesa cutex. Sinkana omulundi omulala nga tuyiga ekintu ekipya.